Thank you. Thank you. Era Pia Pounds omulaba wanonga wa Slick Stewart ekirabo ekya two-party EP. Nga uliro otya okubanga bana ndi musanyufu omukyala ampadde jump eno nnungi nnyo era ngenda jambala. Thank you for the beautiful music. Thank you for this EP. It is really awesome. It has beautiful music to party, just like the name of the album. Buterevu program ya kuzokola nange Nekos Mike the original Benja ngabwe nabagambye lunaku lwaleero tuli wano ku EP y'omuyimbi wa Kabigo bayita Pia Pounds bagiyita tupate nga ngudde ku musajja wa Kabi omukuba DJ e Uganda bamanyikiddwa bamuyita mwana mulenzi Slick Stewart gwe tuli nayo olwaleero katsoke tumubuuzeeko wano yatubulira ekintu wakirabye atya oba kiri kitya onaku lwaleero ogamba otya muganda wange bulungi muganda wange ogamba otya ssebo buterevu liko HGTV Slick Stewart sokoboze ku bana Uganda bakola abatula ku HGTV nsanyusa nnyo okubeerako wano amanya bamita Slick Stewart akola ne munange DJ Roger ba Ugandan DJ mbamwe nga ndi musanyufu muganda wange soko tubulire EP ya Pia Pounds ogisanze otya olunaku lwaleero EP ya Pia Pounds I think it's a step ahead to take in my own opinion amplia dalanga sound nungi nebaliza dala mukulu yakubye ebivuga ebyo kusain nekirala I think kuvira kudda ku music gwabadde akola I think this is a step ahead kyenyinza okwogera nenyongera nengamba mba ataddemu amaanyi mangi I think so music yena mulungi nnyo nnyo ayinza okwebuuza EP kyeki kuba abasinga obungi mu Uganda ekigambo ekyo kibadde tekyawulikika nnyo EP kati abantu bamu kipya matu gaabwe ne mu system tusabanga DJ oba omuntu alinde mu music oba omuntu akola music oba nnyonnyole ku kintu kino kiyitibwa EP. Music alimu ebika bibiri bobo ku bayimbe bali established kuba ddala erimu seziri established EP kiri extended play bwekigwa naye nga kitegeeza ebeeranga half of the album etandikira ku nnyimba 7 okudda ku zonna tutekanga ku 2 kubanga eyaffe yali album nyimba 2 so this is an EP ebeeranga half of the album naye nga okutangaliza ddala kitegeeza kinyuma nnyo oba kinyuma nnyo nga ogiwadde obudde ojja kumbuuza ku experience yange yaffe album yaffe twatwala emyaka 2 Pia Pounds akugambye okubeera ku lockdown yonna entirely about 9 months rather coming to 7 months abadde ali ku ekyo ng'akiyiiya ng'okitegeera and urge all artists obutakapa abannaye tutwale obudde music ono anyuma nnyo ng'omuwadde time olima n'otalukola leero n'olufulumya enkya naye n'oluwanga omwezi oba emyezi okitegeera n'osooka n'owulirizaamu n'osharingirako mu ba stakeholder be weesiga n'omanya nga tonaafulumya is it ready enough is it up to standards bintu ebiri important nnyo ne tutakola bukozi gadibenga lye but also I need to congratulate my artists bataddemu effort nyingi nnyo banange abana Uganda tusabeera mutuddizeeko bamudize ku bayimbi baffe mu basiime bayiiya balungi nnyo ate nga batutte obudde bungi bambi kafutu wabwe akyuse mwabavumanga li video of course walwadde improvement okitegeera they are putting so much I think that you know where to lagao so kudos and congratulate all of you who had a lot of work going on within these tough times with the COVID tekibadde kyangu naye okuula janeyo I'm sure tekibadde kyangu naye nga bambi agezezaako era akoledde ddala n'afulumya EP ye erina ennyimba 4 to be sure and it's awesome nungi nnyo Uganda mu nkambi yammwe ya Slick Stewart ne Roger tubalabye nga mufulumiza album yammwe bubaka ki bwandyagadde mu Uganda n'okwongera okukasa kibimaleti bafanzi baffe tuli excited nnyo kuba mwatulaga love ate nga ffe tukyaliwo Slick Stewart and Roger obaweereza era tukyabaweereza ekyomuziki tetugenda zikiza album yaffe yafuluma ennyimba 2 ne mugireceiving ene ennyimba nyingi okuli Top Boss Winnie Nwaji Chameleon Rayma King Saha abayimbi bangi nnyo it is out there era mugifune naye nga n'okwongeza ku ekyo video tugenda bawa tuli mu ntegekaawo tubawe video zizo omwaka tegunnaba kuggwa ate nga tweyongera ddala okubeebaza n'okuwagira fraternity ya DJing
Sikula sumulula byonna byansibo wedda sisitira nyiga abalungi mwenna mwekumire ku Nikos TV. You know what it is. Subscribe olabe ebisingawo. ne Original Benja tobasuwa. Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy Original Benja. Subscribe on Nikos TV.